mkutu kwa Ugandan Lifestyle, nze Sega wa Murishidi. Tamale Mirundi Juni ya gamba, bidi habidi mukaga na ya genda kujia impapura, ataso vlo kubanga yesi mbao kubaka bwa Kampala Central. Chile gezono, singa omubaka aliyo Muhammad Nseruko akomawo na ye kwa bagendo kubisanya na ye. Mumbere ndala, omuyimbi wa Songs Avenue, Joshua Baraka, ono alaze sanyu, elienja ulo neri amanyi. Rate geze zante chivuru, echate kekedua uku Amazing Grace UK, nga kumi na satu, okutoba chino ticket season nazo na zawedewo. Echifo chine cha Amazing Grace, chitu za abantu abakunukiriza mubisa tu, mwa atano, elanga etuogereda, nebo ono nya tiketi, toina osobola kubera ngo gisanga. Ono yamanyikwa nnyo n'akayimba ke akannaana era mu mbeera bwetyo ne wankubadde bangi balowooza nti wano mu ggwanga lya Uganda music ow'oluzungu takola. Olonono nga basinziira ku muyimbi Navio ayimbye emyaka n'emyaka olw'okuba bo tebategera byayogera oba byayimba ne balabanga atakola naye atuweberawo n'eri klasi endala y'abantu abaasomako abo abategeera oluzungu abanyumiru ekikacho y'emuzika ne Joshua Baraka y'omundo oza. Kwabo abayimba oluzungu erange ensangi zineno obuyimba bwe Delila n'obulala bukutte abantu omubabiro. Kati aba People's Front for Freedom PFF elanga kino kikulemberwa omulodi Salongo Elias Lukwago kyaddaaki abakkiriziddwa okusobola okulabanga banoonya emikono bagenda kuteekateeka okutalaga si yonna basobole okufuna emikono mu buli district at least ko 5-5. Bano basanyufu nnyo olw'ensonga nti nabo akalulu ka 2026 kye kiseera baketegekere. Newankubadde ekibiina kyabwe kyakkiriziddwa tekitegeeza nti nno ekyokusatulula ekibiina ekya FDC Saidi Zeri najja n'akumbi baakifuddeko. No bano bagamba era bakyali ku mulamwa olw'ensonga nti bannannyini kibiina Delegates Conference yasobola okubanga etuula ne basalawo kiri eri bakisattulule. Kati Alien Skin ejama uli gatambudde nga galaga nti alumbiddwawo ku Fangon. Naye luneno olutalo lwaviiridde ddala eyo bwe yabadde agenza okuyimbirako Little Joe eno ne balwanagana n'ababooda okakkananga bakomyewe waka n'ababooda kwe kubasalako bayasize emmotoka endabirwamu era okukkananga n'omukomyi wa Alien basobodde okubeera nga mutuusaako ebisago. Kati omusumba Kayanja ono walawa wavubuka ekigambibwa nti bali bamuwayiriza yasobola okubanga abakozesa omukwano ogw'ebikukujju. Bano yasobodde okujja mu kkooti ya Mwanga 2 Road era n'abawaako obujulizi. Bano nonno bali bagamba nti bali bakola saidi zeeyo ku faamu ekiryandongo eyo ne bavaayo ne bakumakaawo ku kanisa era baneeno mbu kwe kubakaka ebikolwa ebyo. Kati ono yasobodde okuwa obujulizi era bano ne basobola okubanga baddizibwayo mu kkomera. Omusumba Kayanja guno si gwe mulundi ogusoose abantu okumulumiriza ebintu ebifaananako ebito. Mujjukira omusumba Sempa Kosa ne Pastor Mari yes nabo bali ku nsonga y'emu nga bamulumiriza ensonga ezifaananako bwe zityo era baneeno bwebaatu bali mu kkooti baba wa ekibonerezo kya kusavinga essaawa 10 nga bakola bulungi bwansi n'obutaddamu kumwogerako nsonga zifaananako bwe zityo. Kati bwe tugendako mu district eyerakayi enonono omwa ssentebe owakakiiko akagaba emirimu mu district eyo eyerakayi nga ye David Mpuuga ono yasimbiddwa maaso g'omulamuzi amanyikiddwa nga Esther Asiimwe asobole okubeera nga awere ennemba n'emisango egyekuusa ku bukenuzi. Ono kigambibwa nti yajja ku mwami Moses Mujuzi obukadde 20 nga musuubiza nti agenda kuwa mutabani we Julius Semyalo omulimu okubeera nga ye mulimisa owa disitulikiti eyeraakaayi. Kati binna
byaliwo mu mwezi ogwokusatu guno omwaka gwe tulimu era no wageze maso n'okubeera nga asimbibwa mu kkooti emisango gino gyonna ageze maso n'okubeera nga ajeganye abadde mu kkooti ekololo ewezesa obukenuzi era nga abadde akulira oludda oluwaabi ononno nga ye Telpista Nam asobodde okubeera nga asoma obujulizi obw'enjawulo ku ngeri ono gye yajja abajjako ssente. Yasooka n'abajjako obukadde 6 oluvannyuma ne bamuwa obukadde 14 mu mwezi gwe gumu. Kati ono asindikiddwa ku alimanda Luzira era ajja kukomezebwawo ennaku z'omwezi 14 Oktoba ate ayongere okuwera ennemba n'emisango bwe gityo. Yakwatibwa akakiiko aka anti Corruption Unit akasinzira eyo mu maka g'omukulembeze w'eggwanga. Kale abyebyo nze Ssegawa Mureshidi. Ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 9 8 5 2. Oyina amannyo okula mulimu kulimu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wennyini w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe.